Mbagana jumfude katone batagezanti omukuru ono Father Deodorant oba Brother Deodorant abadde akulira somalia smack Muhoozi Kanyirugaba yamukozesa okuba nti bagala kutusobola be kumwana Simon Kampala mutabani wa Kyagulanyi Robert Center mugombanyiga Bobwana mukulembeze waffe gwe twalonda ebintu ebyo ne tujja ne tumugamba n'abyewakana byagenda okuvuya nga bituufu era ne tumukuba buzibu nnyo katono tumutemu omuntu we twogerera omwami ono yali yategeezebwa dda atera ave mu ofiisi eno na aguma za mpaka renso nga tumukama we Muhoozi Kanyirugaba na mugamba toina joraga era ko tunafu na miaka 2 bwedu naje yongeza yengo omuntu na ye bwe chatu senga na miaka jina juwedde ko nga mazokola vurugo ono yenna brazo no Deodorant yeke nyini yengo omuyaye ne bayaye bande ba mafia abali mu system ya masomero ge kerezia abanyarwanda bajjo okuwambe gwanga nga ye abasajja bonna baganda abali mu institutions za ndale za makerezia tabakiriza batakiriza mu kina kubanti agenda kubanti amodira mbigere Brother Aganyira Deodorant ono yali wakumula era n'okuwayo ofiisi naye bwe yalabyenga bitu bigenda kumwonondeke nga bwe nebaga nti Museveni bw'abanga ayagala okuwonda ekintu bwe ne bwabaavaawo alekawo omuntu we anaasigala mu system ng'amukolera kino kijja kitya abantu bano balina polisi emu balina ekintu kye bayita resistance balizisitinga ku kintu kyonna ekiri emmengo mukiraba mayiga kyakola akola obuvuyo n'okusanya obuganda but alemeddewo ataddewo resistance tavaawo ono Deodorant ataddewo resistance tavaawo mukiraba bulungi njalabalaga abanya akamenja kamanyanda kano abakola resistance mu bintu babaganda kikyamu ne balemerawo okitegeera Museveni kenyini alemedde mu buyinza kubanga atulaga nti yakozesa resistance nina alemerawo n'ebintu bingi nnyo kale tugenze maaso which ewedde omwami ono munange ebbanga libe lyaggwako ne bamutegeeza nti alina okuwaayo ofiisi bulungi nnyo na ye olw'okuba nti simu yaye muzibu obudde bwatuuse obw'okuwaayo ofiisi omwami ono kye yakoze olw'okuba nti abadde ayina munyalwanda munne gw'ayagala amuddira embigere so si bano abadde bamyuka abadde ku smaka ye nga bwe nabagambako nti yayina muyaye munne abadde akulira kitovu gwe bayita Brother Mugabo nga gw'ayagala abeere atwale essomo lya smaka ne demonstration eriwo olw'ensonga nti akimanyi nti bano bajja mu baaki nga ebintu bingi nnyo ne bwe kyatuusaawo Archbishop wa Kampala n'amulagira nti mukulu twagala nga nabugisimufungize oweyo ofiisi eri omumyuka wo nga nina bugisimufungize era Archbishop n'alagira provincial Brother Kasio okulonda abantu basatu olonda amanya asatu gateesebweko ani agenda okuddira Deodorant mu bigere okuddukanya essomero lya smack era butyo Brother Kasio wa provincial Brother n'alonda amanya asatu agawereddwa Archbishop okulondako gano bamalogalonda kwa bakonfirmanga kolimu yewa sendika mu Minister of Education eri confirming eri teke kumpapula bazisindike ono yabaddira omukulu Deodorant mu bigere amanya gano ge baalonze kwabaddeko Brother Simon Mpanga ono yabadde amyuka nga Deodorant nga H.M kwabaddeko Brother Martin Wanambwa oni yabaddeko kwaddeko Brother Gloria ayimbisibwe be bantu basatu akakungunta kagenze okuba nti kayisibwa bulungi nnyo nga akakungunta omukisa guguddeko Brother Simon Mpanga olw'ensonga yabadde n'ebisaanyizo n'obumanyirivu obusinga ku banne nti yabadde mu kintu kino nga ya amyuka Brother Aliganyira munange Deodorant bwe yawulidde nti akalulu kaagudde ku Brother Simon Mpanga n'agamba kafuuwe ono tajja kuyingira mu yafeesi gye mbaddemu kubanga abadde amumanyi enja n'ensula buti omukulu n'atandika okucunya omusajja ono ye kye yakoze nga akwira bakama be gy'obeera nti be bamuwa omulimu ku simaaka ng'abagamba nti ye tasobola kuddira ofiisi n'agiwa Brother Mpanga okujjako nga ye agenda gikwasa omuntu gwe yerondedde era omukulu ono n'agaanira ddala bwe yagaanye ne bamugamba nti kale w'ogaanye twagala ogende Minister of Education ogitegeeze nti gw'olina obuyinza olw'ensonga naawe endagaani omu ofiisi yakoze ki yaweddeko
onange ebibyali bimaze okutuukawo ne bategeeza Brother Aliganyira no deodorant nti office oyina ejiwayirwa mpaka ekereziya katolika ngesindika amanya gomusajja ono Brother Simon Mpanga nga bagasindika Minister of Education baga confirming kumbe Father deodorant bwe yadduse okugenda Minister of Education yoro watu seri ngateekayo amanya agage gayagala olwokuba nti ebintu bino byadde si bitegeke bulungi nnyo Janet K. Mbabazi n'abakungu abalawo Minister of Education bade tebabimanyiiko olwali bagudde matu ne bagamba waye ate tunaakola ki tulina kubeera na muntu waffe kati yo ekereziya ng'eyita mu Archbishop bo ne bagamba ati nedda omuntu gwemwalonze ffe si gwe twagala kereziya yina obuyinza okulonda ffe tuba baluwe balaga nti ono gwe tulonze okusinziira ku bisaanyizo n'obwetaavu bwa kereziya ne management eddukanya essomero Bocho nga kereziya esindika ebbaluwa nge bagamba nti ffe omuntu waffe gwe twalonze ye Brother Simon Mpanga era nga bagisindika Minister of Education kati yo Minister of Education olw'okuba nti limba mafia yakoze ngetandika okutitirya Brother Aliganyira ng'alemerawo mu ofiisi na ye mukulemerawo mu ofiisi kati wavudde obutakkaanya wakati wa Janet K. Mbabazi mafia bali Minister of Education olw'ensonga nti ebbaluwa zagenze okujjanga sinsa yininge nti bano bakkiriza kino kyavuddeko obuzibu nti gurupu yonna ekwatagana n'omusajja ono Aliganyira ebadde ku ssomero kuno emu erimba state mafias ba state agent abadde bakola emirimu gya Aliganyira wepo n'okubega abasomesa n'abakulu abali mu ki mu ssomero lino butyo Archbishop olwamugudde matu naye n'anyooka n'agamba kati tukatulabe ani asinga amaanyi bino Father Aliganyira oba Brother Aliganyira sorry to mention Brother Aliganyira abadde HM ye kye yakoze ng'awandiika ebbaluwa ng'agamba nti ye agenda kuwayo office era ng'ategeeza be kikwatako nti wiikyero yennyini wadde alina okuwayo office era n'ayisa abantu abalina okubeerawo abadde balina okubeerawo nga abagenda okuba nga abajulizi nga wayo office kati kino bwe kyagudde kuba OB ab'essomero lya Semaka baasomerayo ne balaba ng'omusajja ono agenda kuwayo office nga kereziya tetegedde ne bategeeza be kikwatako omubadde kereziya ne Archbishop nti waliwo ekigenda mu maaso wano era empapula zetuna ziraga nti Brother deodorant Aliganyira obuvunaanyizibwa bwonna agenda bukwasa Brother Mugabo ng'ate mwete mu kimanyiiko kereziya n'esitukira bulungi netegeeza Brother deodorant ogeza n'okola ekintu ekyo kyonna mpaka nga tumaze okuyingira mu nsonga zino butyo pressure nezitandika okulinnya okwetoola essomero lyonna ne kereziya yonna okwetoola ne bagamba Aliganyira ogunywanga n'oguteeka tosobola kukkirizibwa kudira office giteeka muntu kereziya gweta kiriza gwenga gwe kati munange already Aliganyira akimanyi ne Mpanga ono musajja muyigirize tajja mukiza kuyingira mu office yenga bwasazeewo nga bwalina okukola.